Ensi gyekomye okukula n'ebintu gye bikomye okukyuka nga kino kitwaliddemu n'ensasanya y'amawulire nga kati kyangu nnyo omuntu okufuna amawulire gonna nga yeeyambisa essimu oba zikompyuta. Wabula abakugu balabudde nti embeera eno ate singa eba terungamiziddwa bulungi yandivaako obuzibu. Bw'abadde mu kafubo n'asomesa ebyamawulire ku Ssentendekero ly'e Makerere, Minisita omubeezi avunaanyizibwa kuteekerateekera eggwanga David Bahati alabudde emikutu gy'amawulire okukomya omuze ogw'okusavuwa z'amawulire nga beenoonyeza ebyabwe. Agamba nti emikutu mingi gisusse okuva ku mulamwa nga gifulumya amawulire agatazimba gwanga. The media is everywhere you go. I cannot imagine for a moment a situation where there are no media products consumed. We would all be poorer. We would be in darkness. This intense penetration of the media in our lives therefore demonstrates the power it has over us. This power necessarily comes with responsibility. Namawulire nga batuwa ebintu nga tetubyagala. Ne tugaana okugula amawulire ago. Ne tugaana okuwuliriza program nga tulowooza teri ku mulamwa. Kati abantu bokka be batuwa ekyokukola. Bwe banaagamba mbu baagala lugambo, namawulire gajja kuba wa lugambo. Naye bwe bagamba baagala ebintu ebiri ku mulamwa gw'eggwanga, eggwanga bwe lyandibadde litambula, ndowooza era naffe kye tugenda okubawa. N'olwekyo abantu abasomi baffe abatuwuliriza ku radio, abatulaba ku TV be batuwa ekyokukola. Agamba bwe gutuuse ku nkulaakulana mu bya tekinologiya ne gujyebagira nga kino kikoze kinene okusaasaanya amawulire agataliimu nsa era n'asaba bannayuganda okulaba nti bafuuka baddu nga beemayira mu bitabazimba. Okulaba amawulire aganyuma ennyo abantu ge baagala nga galimu nga tegali ku mulamwa. Omulamwa guno ogw'amaanyi ng'ebintu ebikwata ku politics, ebyobufuzi, economics, enkulaakulanya. Ebyo byonna olaba abantu balowooza mbu kiba kyagalamu obuntu kasupu akatono ne balyoka bateekamu supusupu obwo, naye ndowooza kivamu ffe mu bantu. Ssettendekero w'e Makerere alina enteekateeka ey'okulaba nti akyusaamu mu ngeri y'okutendeka abayizi abasoma ebyamawulire okulaba ng'amawulire tegayenjebuka olw'abantu ab'ekibogwe.